mwasibye mtia banyabo. Kansubile mwasibye bulungi kwera abakazi be basinga okunvuma. Lwaki muyina empisembi? Lwaki temwagaliza? Kwegamba muddawo ng'emitima gibaluma buli lw'embeera ne anti wange ne muwulira nga mufa. I'm Dr. She's my auntie, and she can't listen to your words. Kuba mwogera bibi byokka. Ate n'ekirala, ekisinga okunneewuunyisa nno, abakazi abataasoma bino ebyalemererwa, bino ebikazi ebyadi babi ebindiko. Tosobola kugenda mu comment section n'okeberamu ekifaananyi ky'omuntu n'olaba ng'ategerekeka era babi be banvuma. Naye nga bambi kyembadde mbagamba mundekemu. Mwe mba musobola okwagala bazadde bammwe. Anka Kram, he's my uncle. Is my uncle. Mwemba musobola okwagala bazadde bammwe. Nze si wendi. And right now nsoma. Ekifo okugamba nti kale mukama amuyambe bambi ayite oba kiki muli awo mwogera bitakwatagana lwaki temwagaliza. Mwagala ankuruthu mansuule mwagala ki. Kuba kitegeera ki like your intentions. Oba luli we bankubanga like sina kye nkoze. Chacha basi ni wanira mwagala nkube. Mwagala nkuba nkanyuge oba. Muzijaka mempisa za mwembi nenubu. Kube tisinga bine bikaze bibi ebyadi babi ebi indiko. Nzo mwana ina future. Rashi mwagala olinya mu future yange. Buli muntu Katonda bana omukisa gwe yamutegekera. Mukitegeera. Buli muntu abana omukisa gwe. Kati mwemba mwadiba nga mwebe basinga okubbira babbaaba. Muki akamwogera mu kyowa nsonga muyina ennaku nnyingi. Basajja bamwe bababba nnyo. Naye nze si wendi. Ndi kusoma kati. Cause I think mbulayo n'omwezi gumu ogw'okujja nkola ebibuuzo byange. Kati nga muddawo nga muŋŋamba ebyo. Ebyo ebintu ebigenda like ebitangasa nakungasa. Ebisobola okunzija obuggi ku mulamwa naye nga tekisoboka. Tekisoboka abambi. And then so physical abantu. If I did my mistakes in past years, kati siwe chidi. Siwe chigendo ba. Mwemba mlooza antina we chito we chidi, mchigire we mchi, but siwe chigendo ba. And people who do believe in me, they are there. Tebaja beranga mweboje badi. Mwemba we mchonga we mchituwala bambi mulabia. Mulabia. Siri nga we mlooza. Era mulowooza we nti kuba mwadiba bambi bunaku mbeera n'ennaku awo nga mugamba bannaayo biki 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 naye ate omuntu w'obuvunaanyizibwa sinabalabamuko munene okomenti ya muntu w'amagezi kyekyo kineewunyisiza ebikazi ebibi bye ebindiko bye biri mu kunvuma mundeke wemba ndi mulungi ngamba tiisa mundeke seka ndi mulungi nnyo kye muva muntya temuntya siri mubi obulungi bwange naye okuba obulungi nakyo nakibi. Kati singa ndi kibisinga mu njogerako. Okuba omulungi nawo twakola musango. Singa tuli babi. Ne bambi mutusonyiwe. Mutusonyiwe. Mutuleke. Dr. Cole Chief, my auntie. And ddala sibi akweyisa bweyisimbu anti wange ddala. Anka Kram anko wange ddala. Sibi akugamba mbu mbasanze busanze ntandise bamamiza ba anko lingisa. No. By the my relatives. Wemba muina bye mulowooza mulabye. Ne full si mainzi za mulabye.